Media Choice Television, its associate and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Mbalamusizaako buli omu gy'asinzira okubanga mulaba Media Choice Television. Programu eno nabadde wa kugibaweereza eggulo nga 23 omwezi ogw'omwenda mwaka 2022 naye twasiibye n'omutaka Kasujju Lubinga emirimu ne gitukwata kwe kusobola okugibaweereza olwaleero nga 24 ogw'omwenda mwaka gwa 2022. Programu eno njikoze oluvannyuma lw'ebigambo ebitambula nti omutaka Kasujju Lubinga yafulumizibwa eggwanga wuno mbadde naye mu buntu era nga tulina emirimu gye tukola. Wabula ate amawulire agamu agafuluma galaga nti omutaka Kasujju Lubinga yakwatibwa era ali mu seemwayi bamukuba miggo. Ebyo nabyo ndowooza abyogera yabiinako obujulizi, nze ekyange kye kino. Mu ngeri y'amaaso ga Muganda gali mu ngalo abamuteekako komenti nti nnyina gwe nnwanyisa nedda. Ekifaananyi kyaffe abakola ebyokunoonyereza ebituufu nga tulina ensonga ze tugoba kigira oluusi ne kinaabuulwa ng'abantu babateerawo diversion okubajja ku kino ate babateerewo ekirala. Kabwejjungira ye kennyini Ssaabasajja Kabaka w'Obwakabaka bwa Buganda Wangotabuuka Maaso Mooji oyo kennyini ali mu mbeera etasanyusa. Ate bano bateekawo diversion kukutunuza mu nsonga ndala abantu beeraliikirire muntu mulala ng'ate ensonga gye tuliko ndala. Yensonga lwaki ntekawo okunoonyereza era nabadde naye nga tulina emirimu egy'enjawulo gye mwatutuma n'abamanyi nti tugikola nga weegiri kwe kumugamba kyowaayo ebigambo biyitiridde otandise okkaabya abasajja abakulu abakugoberera amaziga lwaki tovaayo. Yono omusajja Kasujju Lubinga atudde mu kitiibwa ky'Obwakasujju ayitibwa Abdumalik Migadde. Kasujju Lubinga w'Obwakabaka bwa Buganda ye programu y'olunaku olwaleero mu byo ogenda kwewulirira okakase tuli ku lipiiti oba omusajja waali saaweero ye kennyini. Mu mbeera yonna nga sinaba kubanga ntandika njagala ate okusooka okuba obubaka buno mbugyewo ate omutaka asooka atandike. Mu kyondo kya Buwarabu kiyite United Arab Emirates waliyo kampuni y'Abannayuganda abaawana abeegulidde erinnya mu kuyambako Bannayuganda okukola emirimu bayitibwa DACUN Document Clearing Services. Kampuni eno ekukolera ebiwandiiko by'osobola okweyambisa okusetingawo bizinensi yonna gye waali agadde mu UAE giyite United Arab Emirates. Bizinensi yonna gy'oyagala okukola bakolera ku biwandiiko mu bwerufu obw'ekika ekya waggulu. Nga bwe nnonda ab'amazima nga nange nkola by'amazima bano mbeekakasa. DACUN Document Clearing Services ojja kuba obasanga ku Rika Albuten Plaza office 5 along Al Maktoum Road mu Dubai Deira. Nja kusobola okuba ng'ogendayo oba okube ku nnamba z'amasimu mu Kampala oba ofisi y'e Kampala esangibwa ku Solomenuzi Mall level esooka room number 4 ku Martin Road mu Kampala nawo bayinawo ennamba z'amasimu. Kakati gwe ayagala okukola bizinensi yonna mu UAE teweekaluubiriza bakolera quotation bakufunira ba local sponsor ate tebakweka ssente yonna nga system kyekuwadde kyennyini kyosasula bano si bakumpanya. Mwe Bannayuganda abali mu kyondo kya Buwarabu giyite UAE nga muyina emisango Ssaako mwegobagana ne poliisi ebanoonya wano muina emigozo bano ne immigration namwe abayina ne Ministry of Labor Ssaako ne poliisi bano bajja kukuyambira ddala. DACUN ekyekikola n'obukugu obw'ekike ekyawaggulu zabuscondes bajja kusobola okuba nga bazijjamu ate nammwe abalina overstay oba abaluddeyo ennyo mu overstay basobola okukendeereza ku overstay n'oddamu okusobola okufuna emirimu n'otambula bulungi. Ate mmwe bano banjagala visa waliwo visa eyitibwa freelance eyo gendayo bagikuweere ku nkola ya promotion ne woba toyina kasente basobola okugikuwola n'osasula ng'omaze okufuna omulimo. Freelance visa yeyo visa gye weegulidde
nobeera ng'okola nga tewali akuba ku mukono ng'osobola okwekozesa eno weefuga akasente kaba kajja era ofuna omulimu oguliko akasente akangi otambulanga bw'oyagala osobola n'okugula ebyobugagga ziyite asset mu United Arab Emirates freelance balina ez'emyaka 2 balina ez'emyaka 3 visa balinayo ez'omwaka ogumu endala waliyo visit visa ez'emyezi 3 balinayo ey'omwezi ogumu ebyo byonna Dakuni document carrying services banoonyeeko ojja kubanga oyambisa kampuni eno mu ngeri ey'enjawulo mbabuuliddeko bitono naye bw'obakubira ku ssimu oba bw'obanga ogenze ku ofiisi yaabwe ku Rika Albertine Plaza office 5 along Al Maktoum Road mu Dubai ey'omu Deira singa kuba simu oba obubaweereza obubaka bwa WhatsApp bajja kuba bakugondeza abo mbakwanjulidde gendera ku bigambo byange beebuuzeeko nga nange bonneebuuza basobole okukolera emirimu sijja kwogerera lunaku lulamba kandeko omutaka Kasujju Lubinga tutandike akafubo k'olunaku olwaleero tubalamusizzaako gye musinzira okuba nga mutulaba mwebale nnyo ebbanga lyonna tuli mu mwaka gwa 2022 olwaleero ennaku z'omwezi 23 mwezi ogw'omwenda ali maaso gammwe ye mutaka gumumanyi obulungi omutaka Kasujju Lubinga atudde mu bwa Kasujju Lubinga atakubwako kulowooza mu ndowooza nga yeero si wanu nti onaaba omusaba bakubweka akaluba biki n'ensonga zazze alambika emabega wali alina ensonga zazze alambika namukubirako ne ku ssimu awo ne mbaweereza olutambi nti gyali embeera era bamuzoganya naye ate ebyali bimwogerwanga kwa sibi bitu bwenda by'olugambo olususse ne ŋŋamba nti kamuleete mu kamera mulabe omutaka bwali omutaka ssebo oli otya ye tuli mukama wange nze migadde sajja kambwe Kasujju Lubinga mazima nze kitange ye Kibukuta Katende Ernest nga nze nasikira Musa Kato Katende Kasujju Lubinga ndi muzukulu wa Samwiri Nandere Kasujju Lubinga ndi muzukulu wa Mayinja ndi muzukulu wa Kibenge ndi muzukulu wa Bakasujju bonna va mu lunyiriri lwa Nandere Mwera Busujju mutuba gwa Kasujju Lubinga Mwera usigali akasoma nakatanze vuga migadde ndi muzukulu wa Sebuko Mukibi Nanteetololwa mama nzaala Roza Kizza Namatovu muwala wa Namutula ndi oluddo olwo ndi muzukulu wa Nsamba kati mukwennyonnyolako bannange ebizibu nga bwe mubiraba n'ebigambo nga bwe muzze mubiwulira olwaleero nga 23 kale nkuyegezi kyatukubira enduulu bigambo bingi mbadde mubiwulira mutaka 23 zaddi abantu bagalebe ganjo 23 ogw'omwenda guno kale ebintu byonna bye babadde bafulumya tetugaana bafulumya embeera eyo twagiyitamu Kkwo mu 2017 abantu abo bwe batunda ettaka lyange banjigga ne bakola buli kintu kyonna eri embuga ng'ate be bantu baffe abali mu bifo by'obuvunaanyizibwa abali mu Buganda Land Board ne beekobaana era baateekawo enkola ey'okuntiisatiisa nze nkola ku bya nnono saagala boogere ku bigambo bya gavumenti nti bankutte bantutte embuya ebyo basala bigambo naye ababikola tubamanyi era nga bwe babikola nga luli emmengo nakati bwe babikola ki bwe babikola kaakati tusaasidde nnyo abantu be baateeka mu bweraliikirivu naye olw'okuba nti ffe tetulina musango twayogera ku bigambo bya nnono batereeze bye twetaaga eggwanga ligende mu maaso era kino mbasaba mu kinooti ng'olwaleero tubanga ddala bakakasa nti ennono gyeri oba teriiyo kati amasiro ga myaka 9 ne bwe gali bategagenzeeko kibatu kyange tegagenda kuggwa ekyo nze nkibategeeza njagala mu kinooti olwaleero mutandika okukakasa nti ennono ekola ki ennono weeri gyeri naye tetulwana ate ffe tetuvumirira ku bife amasiro ago lwaki togateekako mukono ne gaggwa anti abantu balowooleza mu byokufuna ssente ne balowooza baali balowooza nti byakusaaga tuli abantu babiri abagakwatako ne gaggwa bulungi n'omulala bwe naamwogera bayinza omumucunya mazima naye nga tubeera aba
ng'omukwero gw'ennyumba eyo gugenda okuzimbibwa ennyumba eyo neggwa naye olw'okuba nti bo baali mu bya bizinensi zaabwe eza ssente tetubavumirira nnyo tetulina gwe tuvumirira naye ekituluma ffe tuli bannono batutadde mu lutalo ng'abazzi b'emiki olw'ebyobufuzi byabwe byo bye batadde ate mu nnono nze ffe twebaza gavumenti kubanga ffe munnange yatukkiriza tuddemu tukole nno naye ate baleme kutulwanyisa nayo ffe twogera ku abo aboonoonye ennono ebitakoleddwa era nga bwe nabagamba nti lwe nadda olwaleero naye lwe nadda nasuubiza abataka okubawa ebintu byonna ebyakomezebwawo abo be baabikwasa babiraga abataka kubanga abataka baliwo ku lwa bwakabaka bwaki bwa Buganda be bajjajjaffe be bannannyini bwakabaka ku nsonga endala nga kwegamba ze saagala kwogerako nnyo ttaka nga bwebazze balitutundako ate ne bateekawo embeera embi kubanga munnange boolaba abatucunye essaawa eno ffe mu gyekyenda mu esatu nze nayinawo motoka 5 mu Matikkira sirowooza nti waaliyo omuntu eyajja n'emmotoka mu Matikkira ate bano abazze n'obugaali nga babuvuga wano Mulanga Emmengo kaakati be batucunya ffe tetukutte ku mbalirira ya ssente zaabwe tetukutte ku bintu byabwe nga bwe babifuna kubanga mulimu munaye bafuna miliyoni za ssente zitali 45 buli mwezi emisaala tugimanyi naye bwe kinaaba kyetaagisa tujja gitegeeza abantu labe Buganda kijosokolamu omuntu n'afuna omusaala miliyoni 130 mu mwezi gumu kwegamba Buganda ina ssente mmeka owulidde okujjako okutunda ebintu byabo ffe ekitutuma singa batunze biri ebintu ebirala ne batakwata ku bifo byaffe bya nnono ffe kuba bye ebituwa obulamu Mutaka ajagala okubuuza ekibuuzo wabaddeko embuya tebannakwatako tibankwatangako wabula obwo buzannyo bw'ab'Emmengo kubanga ne lwe nakwatibwa mu 2017 CBS bakeera kwogera abaali badde boogera nti Kasujju Lubinga bamukuta baga nti bankwatidde mabanja naye nga bansibidde ettaka abo bennyini lye baapangako ebiwandiiko nabaga nti yeetaaga okumanya ebiwandiiko ebyo n'omulamuzi tasalangako musango nti bakwate ku ttaka eryo era nababuuza era ebiwandiiko by'omukulu Kiwalabye mbiina bulungi nti ettaka terisibwako liizi naye mugende mulirabe teriweddeewo owulidde Ssaabasajja yayogera ku ttaka ly'e Mulungu bwe baamulunguliranga ensonga z'Obwakabaka ebiwandiiko mbirina naye kati baatunda bodda ettaka eririnaanye Nyakaano eryo nalyo baalitunda naye nga likwatagana ku balangira bwe tusena amazzi aganaaza abaki abalangira Munyonyo we bannyonnyoleranga ensonga z'obwaki ebyo bye bitukyayisa bwe baalaba nga tuli ku lusegere ne Kabaka tumuwa amawulire amalungi baasala amagezi gonna okulaba nga batukyayisa okuteekawo embeera kati zibataddewo ezeraliikiriza abantu neffe bwe bakola bye twagala ng'ekyannakuule banoonye eddwaliro we balitwala awalala kubanga Obwakabaka bulina ettaka ddingi ate buli ssaza wano mu Buganda lirina square mayiro 8 ezitali ku mayiro 305 kakati nno munnange ku mbeera y'abantu abo osanga zino emmotoka kabina ezazze zaweebwa ab'amasazi nazo zigenda n'emmotoka zino ziragula bukaddaana emmotoka ze baaguze ne bateeka omu kati gendako ensagu abamanyi ensagu kumpi nnyo ku lw'ennakawuka wano awaali embuga y'Eggombolo baaliwo maka g'abantu genda ebuwambo kugamba ebifo bingi nnyo ebyo bwe twabinnyonnyola Kabaka n'aga nti amutukolere ripoota wajjawo bukyayi nina ebiwandiiko Ssaabasajja ng'aga ntunuulira eby'embiri okuva olwo bantunuulira Kyamuli ndowooza kyekinyizisa naye nze siri muzzi wa misango kambuuze Butaka wakubiddwa ku miggo gyonna kuba batugambye ebbanga lyonna lye tubadde tuluwulira sikwatibwangako ku miggo sikwatibwangako wabula ntandise okufuna abannondoola okwagala okunkwata ku Lwokubiri emabega bajja mu maka agange e Busujju naye naliwaawo mu lusuku nga ntudde bajjira ku pikipiki 3 ne batandika okubuuza tunoonya Kasujju biki bajja nolira abalagirira nti mugende eri Emwera ku lusozi
abagamba kuba basangawo mukyala wange n'abaga nti ndowooza ali ku lusozi eri oba ne bagenda kakati eyo enkola ey'okutiisatiisa si ya gavumenti y'abantu baffe mu bwakabaka bwa Buganda ababajja mmwe ku mulamwa owulidde naye bwe muneetaaga nina ebiwandiiko bye nja okuwa abataka nze nneme kubeera nabyo kubanga engeri gye bagamba nti bataddewo nti gavumenti yentutta embuya ate essaawa yonna ojja kusanga wali omulambo gwawe kuba buli muntu kiri mu tteeka nti buli muntu ajja kufa siyinza kukigaana naye oba bo be balina enkomerero y'obulamu bwange naye ng'abantu mbamanyi ku katambi akanaddamu bonna ntya kubaasanguza buli ali mu bintu bino byonna naye bwe bananvaako nja kusirika osanga n'abataka osanga siibawe bwino kuba bwino gwe nnina muyitirivu nze nayingira nga Ssaabasajja ayingidde wano mu gy'ekinaana ne tutandika okukola obwakabaka ne Pulezidenti Museveni n'abuta mu 93 ne tukola ebintu nga tulina ebintu byaffe era nga twekolera emirimo naye kati bano be batumazeeko ate emirembe baabalowooza nti be banaayogera be batu nze siri malayika oba bo be bamanyi naye nga ffe tubadde tugezaako kukwatagana na nnono yokka ffe gye tufaako Mutaka bagambako nti ebusujju eyo walibaayo obumulumulu oluusi ate nabwo obukuviirako obuzibu ebintu ebyo biri bitya ate ebyeyo kaakati edda mu nnono ez'edda Kasujju Lubinga ye yatwalanga essaza ly'ebusujju essaza ly'ebusujju mu 1900 awo ku Ssekabaka Dawudi Chwa ne baddira Kasujju Lubinga n'asigala mu nnono essaza ne lisigalayo naye nga ku ssaza eyo tulinayo emikolo ffe ng'aboolugave gye tuteekwa okukolerayo naye ku yettaka eryo eririyo eririko embuga waliwo abaana b'abannyinaffe abaagala okugamba mbu embuga ebaddewo ku myaka okuva ensi eno lwe yaliwo kakati mbu basengaffe baali bagabira era bw'omanyi nti ebifo bigenda mu ngeri ng'eyo tubyogerako bwe tutyo kale obumulumulu tebuyinza kuba bino beegwanyiza awali omuyembe wabeerawo enkanyogo wansi kakati ffe bwe tubeera emiyembe abantu bakasuka nnyo enkanyogo nga balowooza nti waliwo ebintu banaagulya kakati omanyi abantu bawano mu Buganda beerabira nze mbajjukizaayo kano bapirates obamanyi ababbi b'oku mazzi waliwo omukungu omu yajja n'atusesa n'atugamba nti bapirates abo kaakati abaali ababbi b'oku mazzi kaakati be bannannyini Barclays Bank naye ekyo abantu bakyerabira ekitegeeza naffe kati tuli mu ebyo abantu balina gye batulalambaza akitegedde akitegeere naye akyogera oba abakijjukira bakijjukire naye nze sirina lutalo n'abantu era abo abakulu bonna mbawa ekitiibwa emabega bajja bayitira mu nkoba za mbogo bajja bayitira kati okyabiwulira nga babyogera nti enkoba za mbogo kubanga batuuka ate ne baga nti eyinza okuvaayo abagezi abaki abanaalya ku mmere yaabwe kyabayisaamu baba balina okikuba kireme kuleeta balala mazima ffe tetubanenya naye ffe twagala ennono bajaawule mu byobufuzi bo be bateeka gavumenti okugiwaayiriza baab'emmengo bennyini be bawaayiriza gavumenti nti yankutte banziguleko emisango nti osanga njogera ebyakalebule nze gavumenti tennankwatako era abannoonya kabinja kali mmengo akantaddeko byonna bye muli bamuwulidde nga babyogedde temubyewuunyanga kubanga bo be bannoonya naye nze bye nabagamba bwe baba abatuukire bwe baba baagala bampite ku BBS bampite ku CBS owulidde tutuule n'abataka twogere ebisobye mu Buganda eggwanga litereere bwebaba nga bakakasa sibyo nga bakakasa nti Kasujju yalina obuzibu nze neetegese bwenkyo olunaku baluwe mu kifo ky'okuddaawo okulanga nti bantutte embuya n'ekirala Abaganda kye muba mutegeera kati bataddewo enjawukana mu bika buli gwe bawulira atabakkiriza bandowooza banaatandika tukubako bululu ng'aba LC naye nze obwakasujju ate emyaka 3 baali bampadde ki wabula mbadde nkuuma nnono naye bwe baba nga batandise kulonda nga LC ani agaana naye nze nnumwa bulumwa lwa ggwanga lyange
okubategeeza nti bateekayo obutambi obwo okubajja ku mulamu okubabuuza nti ekifo ky'ennakkuule buli kabaka abeera mu Buganda wano awasa nnakku owulidde kakati banaaba kisaanyizaawo kiki ekigenda mu maaso ogwo omutawaana guli mu bataka nze siri mutaka mukulu wa kika tulina abakulu b'ebika owulidde naye ogwo mulimu gwabwe okulaba batunnyonnyola bwe baba baagala ebintu ebyazzibwa ndowooza nga abakulu banaabiraga bo Buganda Land Board ebikwata ebiraga eyinza okuba nga ebirina naye nze mbirina mu biwandiiko nga bwe baabizza kubanga ono yali minisita w'ennono yali mutabani wange Yusufu Gaganga mwana wa mukulu wange ebiwandiiko ebyo yali abinkwasizza nanga nti owaayo emmengo ndabyeyo ekitali kituufu ebiwandiiko ebyo bwe bibanga waliwo ababyetaaga obiwanga abantu naye munnange bwe baamala ndowooza bwe baamala okugira naye ne bamugoba ate mu ngeri etaali nnungi nga bamusibyeko ebintuntu kumbe ekifo bakyagala naye akola ebintu ebyo yagoba ki kubanga bino bintu bya nnono si bya bufuzi si bya kukaayanira biriko enkola era nze gavumenti njebaza sigyetandala kubanga teneenyigira mu kuntulugunya era mwenna abanaamanya nti obuzibu buntuuseeko mumanye nti buntuusiddwako lwa nsonga ya Bwakabaka ya nsonga ya ggwanga lyange Buganda naye njagala nnyo mutunuulire ebigambo njagala abanoonyereza mugende ku mbuga z'amagombolola muzirabe nga bwekuzimbiddwako amaka g'abantu ebyo byebimu kubindeetedde obuzibu ebindeetedde obuzibu kuba nayogeranga ne Ssaabasajja Kabaka ne muga tukola tuti Kabaka akola bw'ati engeri gy'ataakulira kuno naye ate bo nga bamuggyako abantu ne bamuggyako ab'eŋŋanda abalangira n'abambejja buli gwe balaba nga baga nti oyayagala kulya Bwakabaka ku Bwakabaka buba bwa muntu omu ngera bwe tulina omukulembeze Pulezidenti Museveni ne Kabaka aba atya abeera omu era edda ekyatukozesanga ekkomera mbulangira anaalwana nga gye tumusibira aweekatereke ng'abalangira tusiba baki basibe naye ogenda n'owulira nti omulangira ge nti anoonyereza ku bintu bya Bwakabaka tuba tuteekako Kabaka abalangira edda twakolanga kye bayita akakomera oba ekkomera nga babeera mu kkomera paka Kabaka omupya lwanaakola ki lwanajja jastinga eyo nnono bwegamba si bya bufuzi Abangereza balina gavumenti naffe tulina gavumenti ezaffe ez'ennono ate n'ez'obufuzi ezirimu ba prime minister naye abantu omululu gubasusse bino byanfuna bye bataddemu ne balimba Kasujju bamukutte ndi muzi wa misango giriwa bwe naaba nti kintu ndi muntu asobola okusobya ate ndi muntu gumu naye baleme kukikiitanyawo mbeera etuyigisa gavumenti bannange mwebale mwenna ababadde batusabira mwebale nnyo ababadde bategeka tukole ebyennono bo bwe baba baagala batuyite bayite abataka ensi etuule tunnyonnyole wawe bisobedde naye nze banveeko okunnoonya okunsibako olukongoolo era bwe mba nfunye obuzibu mwenna njagala mumanye nti mbufunye mu kuva mu bantu abo kati mutaka ensonga zonna zitambudde bwe zityo nsaba okurefreshinga kubanga wali tovanga kwogera mu kamera ng'era ensonga z'ennono ozitambuza era kuno bibadde bitonotono ebireeseewo embeera ezo gwe olina obweraliikirivu ng'omuntu gwe nga ggwe newankubadde tonnakwatibwa naye enkola yo gwe nga ggwe mu famire yo tolinamu bweraliikirivu kwabo baboodabooda bebakusindikira na biki kakati mu famire tulina abantu naye toyinza kugaana kubanga tomanya abantu batutambulirako nkunyonyodde nti mu 2007 bantambulirako okumala akaseera era nabeera mu nnyumba okumala emyezi nga neekwese buki naye nga bo bwe baali bataddewo embeera okunnyimiriza okubaako kyenkolaki naye bwe banaayimiriza ebikwekweto byabwe ebyo bye bagamba nayogera ku bya nnono nze nange nja kusirika ne bwino wange nina ebitabo byange byempandiika ebikwatagana ku bantu abo benkunnyonnyoddeko nti bajjira ku bugaali kati batusenza busenza nga bayingira emmengo
naye ate kati be batutigomya ne bw'okwata omupiira gumugumu ogwa mmoroka ze bavuga gugenda guddaabiriza amasiro ga kabaka omu mazima owulidde naye olulala lwe ndidda nja kubuulira ekyo kiriba kyabalangira ekikwatagana ku masiro e Kasubi era kiriba eri Buganda naye kirala ngenda kukyogera ngenda kubannyonnyola amazima bwe baliba banneetaaga oba tebanneetaaga kuba kati bantu balina okuteekawo enziro okubuzaabuza okundaga nti oyo musajja mukyamu naye mazima ge gantuusa ku ekyo kubanga nze ekijja bw'eba mpale njogeranga mpale era mabegako awo nga tuli mumatikkira tulina bye twayogerako awo naye mbaga nti nze bannange nina kyesijja kukola kino na kino owulidde era bwe baasobya ensonga emiti gyaffe gye tukolerako ensonga gyasiguka mazima owulidde ebuddo ekyo kyekiŋŋambisa nti oyo mukyamu naye nze nga ntambulira ku nnono kubanga kitange gye yannemera okukuuma era singa si nnono nti ebintu babigaba naali bigabye nze ne ŋŋenda nsuubula kuba nfunamu emirembe mazima neekoleranga emirimu gyange nga ngikola naye nga kati sikyasobola ate n'okukaddiwa era nkoze eki ogenza okaddiwa waliwo abafanga ba myaka 4 bafudde ba myaka ameka ate nze nsusizza 6 ŋŋenda waggulu kale bwe banaaba Katonda akkiriza bw'anaaba abasobozesezza n'abawabba okuteekawo ekkomo ku bulamu bwange kiri gye bali naye nga saagala beekwase gavumenti nti gavumenti yennoonya abannoonya bali Mmengo bali mu Bwakabaka kale katukigambe bwetutyo abatanneetaaga niye bwe baba bataddewo enkola empya nga bwe tulaga ku ntikko ti kaakati tunaalonda bakasujju balonde tunaakola ebirala nga tetugoberedde ennono naye gwe ow'ennono bwetyo bwegamba ate si bwegamba naye munnansi kalulu tebagyetaaga kubanga baali badde bwe tubagamba nti bino bya nnono bo baalikoze emitemwa gyabwe mu ssente zaabwe nga bwe bazigabana naffe ne tukola ennono kuba tebalaba nga tubeesibawo twali badde twewuuba buli lunaku nze kyova olaba bwentera okutwala abalangira abamu bayinza okunyira bwentera okuteekako abasika baabalangira sitera kutwala nnyama kubanga abantu bamanyi nti ffe tukolera bitole byaki ne tubireka naye twebaza abo bonna batutte okulumwa tusaba Katonda abasaasire naffe atunyige muleme ate kubeera awo kulowooza nti bajja tutwala wabula era okugenda kwaffe kuliba kwa Katonda naye ffe tubasabira munnanga abatalina gye bajja kgenda era abalina obukuumi abatalina babatulugunya bo batutulugunye ku nsonga ze baatusangako ddala kabaka nga yakatuuka wano yalina omuwandiisi w'ekyama yali omugenzi Kiggundu ebweyogerere twatambula bulungi ne tutambula n'abazezzeeko awo waliwo omwami omulala sikyamujjukira omuwandiisi yali musiraamu omwami oyo ne waddako abantu naye muganda wange bw'otunuulira omulembe guno ogw'abayivu gutumazeeko ensonga kuba luli kabaka twayogeranga naye nga tujja ne kaakati tulinga ffe abalabika nti bwe tunaalabika tulina kye tugenda okumukola naye era nga bwe nali mbasabye eddakiika 5 ddala nga tebalina kye bakweka bamumpe eddakiika 5 ate n'ensonga endala BBS bagirina bwe baga nti ya Bwakabaka nzijje twogere nga n'abataka we bali twogere ebiriwo ebiteekwa okukyama saagala kumpeereza ago masimu ge mwagala kunkubira kwogera nange njagala ekintu kibeere mu lwatu nga bwe mukitaddeyo nti waliwo abampambye nange njagala tubeere mu kamera tutandike okuseeseetula ebigambo bwe mbanze ennono gye nsobezza sikigaana ewulidde abalala bajje batereeze ennono naye ate okutusaanyaawo ebifo byaffe buli kintu kyonna nga bagenda bo beekwasa kano na kali okugjako nga baabatuma butumi bintu kubisaanyaawo busaanya njagala okusembayo n'ensonga era nga nsonga nnene nnyo eya muzzukulu wo Ssaabasajja Kabaka w'Obwakabaka bwa Buganda ffeeno mu bakopi kyekyo kye tutambula nakyo embeera ey'obulamu tetunnagyeekakasa ate nga ntegeera obadde otambuza emikolo egy'ennono oba newankubadde bino bikuyiggisa oba abantu bakuteekako ebigambo ate waŋŋamba ogwe oweereza nnono njokka mazima badde nsaba olifreshinge oza abantu obujja ku nsonga enkulu ze wasimbako essira
nti singa zikolebwa mu nnono naddala nga nnono yeeyogerwako eri muzzukulu wo zinaatambula kuba wandaga ennyumba namiryango 9 nondaga ewa Nambi nondaga amasiro g'ewamala nondaga amasiro ga Ssuuna enkuba bwega gegewamala n'enkulaga agakimera singa bakola ebyo mu kifo ky'okunoonya nze olowooza n'embeera n'olutalo era ngenda kujja mbeebaze batwaleyo ebyetaagisa bikolebwe ensefu n'emirembe naye muleme kulowooza nti mujja kutulugunya obwakabaka oba mujja kutulugunya ennono mwewammwe mumaka ebeereyo emirembe owulidde nze nkolera nnono naye bwe balaba mu kifo ky'okunoonya bwe babanga baali badde balina engeri gye bajagalamu omuntu omulala bakyogere naye baleme kwekwasa nti obwo obutabi bagira nti bantadde mbuya abo be babikola obwo obukodyo bwabwe nze mbamanyi kubanga bonna abasinga bazze nkolaki balaba era nze lwe nasooka okulaba oba mu 87 awo yali 88 lwe twayogera n'olwo nga Kabaka bakyamuyita Ssaabataka Kabaka yambuuza ekigambo eki kubanga Kasujju yali amanyi yambuuza nti muzeeyi yafa ategeera bulungi ne mmuga nti yali ategeera bulungi talina kigambo kye yali ambuuziza kirala ku nsonga eyo kale nensuubira nti ebintu bano be bajja bamujja ku mulamwa oyo mulabe oyo muyaaye onooyogera nti wano wagendawo nti abo baagala kulya nnyama bo balidde byenkanawa bya nnyama mu lubiri gindi wateekebwawo kino nefe tetufa ku nfuna yaabwe nze nagendi bali mu miliyoni za ssente ezitazannya omusaala gwe beewa naye bayinza okuga nti bakolera bwerere bulungi bwansi naye ku lw'eggwanga lyange Katonda amubeere Ssaabasajja amusuusa obulwadde n'abantu abalungi Abaganda abalungi nabo bakole naye muleme kutabiikiriza byabufuzi ku nyiiza gavumenti yatuddizaawo Bwakabaka nga mwekwasa nti ate yennoonya gavumenti yate ennono etambule ate gye mugamba nti yennoonya bantu tembuya ab'Emmengo oba ab'Obwakabaka besijja kwogera ssaawa eno bemmanyi obulungi bemmanyi obulungi bemmanyi obulungi nja kuwalirizibwa okunnyonnyola linnya ku linnya na biki ebigenda mu maaso nabo bawalirizibwe bankuba ennyondo abanaaba baagadde kuba obuyondo sivuga boda nti banankuba ennyondo naye Abaganda mbaagaliza ebigambo ebirungi abatulumirwako mwebale nze naali badde sijja na mu bino era singa Abaganda tebampita Kasujju osirise saalize mu bintu nali nsirise kubanga ekyo kye kirwanira tulina okukuuma ennono zaffe n'ebyama osirikanga ayonoona asigala ayonoona naye baleme kuntiisa oluusi guvunaanibwa kyenkanyi nti ne Kasujju eyali tugambye nga situmulaba ensonga ki baali bakoowoolako era okuviira ddala mu 2007 nga bannyagako embuga eyo eyali enjere era kasooka ndaaja nasifunangayo buyambi nze ly'ettaka eryo lyolaba ery'embuga ya Kasujju Lubinga okubigoba mu National Housing okulikomyawo kuba yali eripangisizza nalyonoonerako miliyoni za ssente zitali 10 ezitali 5 naye bituuka Ssaabasajja n'agamba nti ettaka liiryo baliwandiise mwani tyabwe tunaaliwandiisa ate mu Kasujju lijja kuba lifuuse pasono abamu ku bannamateeka abaalimu nga bagamba Kasujju ali eyagalizanga ttaka naye okukakkana nze nditunze balitunze ligenze wasigalawo kati disimolo 29 kuyika 6 naye nze sifaayo Katonda kyaterekera omulamu tekitera kukola ki kuvunda sosolye bw'atafa atuuka ku lyengedde nabo eŋŋombe eyo batera ogikozesa kuba kati bali ku lyenvu bagaaya naye Abaganda mwenna mbasaba n'abali mu Buganda abaagaliza Buganda emirembe n'aba gavumenti nti baleme kuwugula bantu bakole ebyo bye twetaaga baleme kuwugula buwuguzi bantu kubajja ku mulamwa nti Kasujju baamukutte gavumenti tennoonya ba Bwakabaka be bannoonya nsembayo n'ekigambo kino eriyo abalangira bayigiridde okugendanga ku mikutu ne balowooza ne boogera kino ne boogera kiri
ate nga bakwotinga kuba gw'osumikira bakabaka abalangira n'abambejja. Abalangira abo bantu bakulu nnyo tukolera bakolere. Oyo agamba nti ayina byakola era bibamutumye ani yabimutumye. Ebintu biri mu bika by'Abaganda 50. Olidde bitambulira mu nnono. Omubumbi w'ensuwa, omubumbi waki, Lwendo, bakazi lwedu kwega buli omu alina omulimu gwe. Ate wano mu Buganda teri akayanira mulimu gwa muntu. Ab'Engonge wano be batukomagire embogo ezisumikira kabaka wali mu matikkira. Buli omu alina omulimu gwe. Naye okwegwanyiza kati engeri gye batandise abakulu otandika okwagala okulonda abakulu b'ebika n'abalala. Waliwo nno n'akalala kembadde sigambye. Waliwo ery'ettaka liri eyo Ntebetebe. Onoobiwulira. Bijja nalyo ligenda libadde ly'Abamamba Bannankere. Nalyo likola ki? Ligenda nno kuliko n'okutiisatiisa nti sente tunaazirya toozirye. Kaakati ekyo nakyo Abaganda mu kirinde. Mugende mubuuze be kikwatako abakwatibwako entebe za mugulemu entebe bigenda. Bannange mbaagaliza obulamu obulungi nga bwe munjagaliza. Njagala emitima gye babeere wamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mazima bwe tutyo bwe tubadde n'Omutaka Kasujju Lubinga alanyiza bulungi, simanyi oba bakiyita kulanya, ffe eno tulanya mumutegedde. Ate bannaffe bano ababeera mu diaspora waliwo abakyala abakulu abawangaalidde mu Bulaaya omwo. Emitima gibaluma nnyo kubanga n'abamu babamanyi nga bantu. Nagamba Kasujju nze mmumanyi. Emyaka tulimu gye gimu. Naye kaakati batandika omukuba emiggo. Gavumenti ng'ekoze etya? Weebale nnyo okukirambika nti okunyigirizibwa kwalibaawo naye tekuva eri. Kuva mu bali abalala abaffe ab'Obwakabaka kye tutamanyi kye bagoba. Kye tutamanyi nti bagoba kino. Kaakati nno olwaleero mu Gwomwenda ennaku z'omwezi nga 23 lwenkoze vidiyo eno. Vidiyo esobola okuddako kuba Omutaka yanjigiriza ati osobola okuba ng'oyogera n'omuntu n'afa. Osobola okuba ng'oyambuka naye wali abamukwata ne bakola ki? Ne bamukwata. Naye bwe nkoledde olutambi luno njagala lujjewo biri ebibatiisa byonna ebibadde eby'emabega. Ate n'okwongera okukkaatiriza nti alina ensonga ze yatugamba nti ezo bwe ziba za nnono zitereeza. Ate zitereeza Ssaabasajja Kabaka yekaaliko, zitereeza Obwakabaka bwonna. Butereeza bwonna ne bubeera nga bukola ki? Nga butambula. So mbakubiriza muzikoleko. Olwamwenna naffe n'ababadde baweereza tubasiibudde. Mweraba. Omwoyo gunnuma muli guntujja obulombolombo bwaffe n'ennonolezo ebintu ebyaliwo edda byonna mwabisajjula. Laba mulinga abaloge bannanga bakulu b'ebikambuuza mwabaaki mwabatakyamanyi nnono okulungamya okwo kwabalema mudda mu ntebe ne mwesumalika bwe mukoona endigi mukola byammwe mukkute mwandifunye okuswalako nze mundeke mbagambe ebiruma mwe bajjajja ba Buganda nkuba Abaganda